Alright, mbalamusiza nnyo abanjabale bassebo naddala bannayuganda bawangalira mu nsi z'Abawarabu mu tuyita Middle East kansubire muli bulungi enkomyo nga mbadde bange ngenda kujja ku video okubiri tukwasaganye ensonga zammwe nga bwe ziri kansubire muli bulungi enkomyewo tegeeza munno nti nkomyo video okubiri agenda kubanga ekwasaganya bannaffe baganda baffe bannyinaffe ne baganda baffe n'abali Middle East ku nsonga ezibalimu ez'okwagala okuddeeka ng'ate n'embeera yabakyankalanako ey'emirimu so y'ensonga lwaki nkomyewo nga mbadde mbagenda tegenda kudda mu video eyokubiri so kansubire muli bulungi mwenna abakomyewo nange ndi bulungi tudde tugambe ebigambo tubyogere kubanga ensonga nyingi ezitambula mu ggwanga ate bannayuganda balina ebizibu eby'enjawulo bye twetaaga bisolovingiwe ng'obudde bukyali so nkomyewo bulambalamba tuddemu tukwasaganye ensonga zino so bw'omanyi ng'oli mu Middle East please tegeeza munno nti video etandise bakwatako bw'omanyi nti oli mu Middle East tegeeza munno nti ensonga yammwe ebakwatako nzize tugyogereko tugimalirize ekisookera ddala nga tetunagenda wala nnyo njala tegeeza bannayuganda mwenna abawangalira Middle East nti bw'obanga oli stranded kitegeeza tosi teweesobola bw'oba teweesobola olina okufuna obuyambi naye obuyambi bujjeewa tukizudde nti embase zonna eziteekebwa mu mawanga g'Abawarabu nga z'Abaziganda abazikolamu beefuddemmo okuba nti bakyayagala kuwuliza nsonga zikwatako bannayuganda mu mateeka omuntu bw'ajja ku kitebe kye mu kitebe kye ky'ensi eyo talina kukomezebwa bweru alina kuyingira n'atuukira ddala mu embase munda kazibe saameka ez'ekiro kubanga n'owa security ennyini akuma ku kitebe akubuuza ozze kukola kiwa n'omugaa nti ndi munnayuganda oba ndi wansi gundi era kasitowa ebikwogerako nalaba nga oli munnayuganda immediate with immediate effect alina okuggula ekitebe ekyo n'oyingira munda kubanga toba safe ng'oli wabweru wa kitebe njolo tutegeeza ba embassy officials mwenna abali Middle East bwe mbanga mwasoma ssemateeka wa Uganda bwe mbanga mwakuba ekirayiro nga mugenda kuweereza bannayuganda bazze mu nsi ezo ku kitebe nga bazze kubayamba y'ensonga lwaki mwateekebwawo tulabye video nyingi nnyo ez'abaana abali mu Middle East abaagala okubayamba nga bali ku embassy bepase bweru kino ekintu kiswaza eggwanga lyaffe kiswaza nammwe kennyini abali mu office ezo ne tuwebuuza mwasoma oba temwasoma kye tuyita embassy wa consulate ey'ensi mu nsi endala bwe budamu bw'omuntu yenna munnansi walina okufuna obudamu obulala nga talina waabujje siri wano kubasomesa kuba sinze nabasomesa mu ntandikwa naye ndi wano kubategeeza ebirayiro bye mwakuba ndi wano kubategeeza ebirayiro bye mwakuba ne bannayuganda nga mugenda obbaweereza njagala kubajjukiza ambassador oba consula oba consulate oba omuntu yenna akola ku embassy ekyakuleeta mu nsi ezo bannayuganda so si muwalabu ensonga lwaki oli Dubai ng'oli consul oba oli diplomat oliwo lwa munnayuganda yakuleeta lwaki mubayigi n'owalinga ne batuuka okuba nga basula ku street nga embassy weeri nga n'essere ze baweereza e Kampala kwe kuva omusaala ogubasasula munnayuganda ne bwajja ku ssaawa 8 ogw'ekiro n'asangawo security nga yamuwalabu yeri ku embassy the moment kasita yeeyanjula nti mbudde munnayuganda n'akulaga passport oba ekyogera nti munnayuganda olina omuggulira naye abaana bajja ne beeka ku mbalaza ne beeka ku street nga embassy nzigale nga kuliko bendewera ya Uganda ambassador consulate oba gwe diplomat yenna ali kuwomba seeyo mumanyi kye kiyita munnayuganda okujja ku nyumba ye n'omugaana okuyingira nga passport gy'alina eri mu Republic of Uganda ng'erimu ne bendera ya Uganda nga n'ekitebe kyennyini w'otudde kiriko bendera ya Uganda buvunaanyizibwa kiba mulina njala tutandika bwenti buli munnayuganda yenna ali stranded njagala nkubula ekintu kino bagamba nti enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe envuba okyusa abatamanyi Luganda olwo kandi baddire mu bufunze nti bw'ofunanga ekizibu omanyanga engeri y'okugenda okkivuunukamu nti bwe mba nga ntudde mu kizibu nkivuunuka ntya ebizibu byawukana naye bw'oba ofunye ekizibu okivuunuka otya gano ge magezi genda obbawa ekisooka oli stranded omulimu gwako olina ssente za tiketi y'ennyonyi naye ng'oyagala kuddaka embassy kugamba soka wandiise eryoke kufunira ennyonyi ekutambuza
njala bategeza embassy ya Uganda teyina nnyonyi mu nsi mwoli. Kampuni z'ennyonyi nnyingi nnyo ezirina ennyonyi zisobola okugula tiketi ng'ogyegulidde. Waliwo obufere obutandise ku embassy zonna mu Middle East eza Uganda. Mudira ne mulinyisa emiwendo gya air ticket okuva ku normal price ne muzitwala ku zimwe ze mwagala. Information gyenfunye endaga nti ekitebe kya Uganda mu Abu Dhabi ndowooza era y'omu ku nsi bitundu ebisangwa mu Dubai mutandise n'okusaba enguzi abaana okubateeka ku system ey'okuba kubajja mu Dubai batwala Uganda. Information gyenfunye endaga nti abaana buli omu eyali yeewandiisiza n'abadde bagenda okuwandiisa mubasaba ssente eziri abnormal musooke mbateeke ku lukalala olw'okubakkiriza okudda ewaka. Kati kino era bategeeza Bannayuganda, Dubai nsi eri advanced n'ensi endala zonna eziri mu Middle East ziri advanced than Uganda. Okuwona obubbi n'okuwona okufa at least obaako ekimu kye wettanira okukola. Njala kidda mu luye. Obusiraamu bw'okugamba oba eddiini yonna ekugamba oba naffe mu Buganda tugamba nti bw'obanga olumiddwa enjala ng'onootera okufa ne wabeerawo ekintu kyonna wadde okyeddira oba tokkiriziganya nakyo nga kye kirina okuwonya olina okukikozesa. Oba weddira mamba enjala n'egwa naye ng'emmamba yeriwo mu kiseera ekyo gy'osobola okulya n'osurvivinga n'otagirya ekibondezo ekisookera mu ggulu kukwokya kubanga ekibadde kirina okutaasobola mbu okivuddeko tekikozesezza. Kati Bannayuganda njala bagamba bati omuntu yenna ng'oli mu nsi ya Buwarabu ng'oyala kuddaka njala kuwa magezi gano tokkiriza okufiira ng'olina sente zikugulira tiketi. Genda ku bika by'ennyonyi byonna oba kampuni z'ennyonyi weegulire tiketi ku ssente ezizo otya. Museveni ne banne baganya okugulawo ekiseba Saamu Kuteesa kubanga bo bakifunamu. Kino nkyogera nga si kirumamu wadde n'emisango egisukka mu nkaaga gye muntaddeko bu cyber crime simanyi annoying the person of the president emisango njimayi cases ziri nkaaga naye zonna tekuli case egenda kunvunaanibwa kubanga njogera mazima. Mu mbeera eno tosobola kuŋŋamba nti am annoying the person of the president nga Bannayuganda bali stranded mu Middle East. Njagala buli Uganda amanyi nti Uganda bagigadde ekisaawe tekikyakola. Ata ssente zo genda weegulire tiketi nga tonna gwebuuzizza olinnye ennyonyedde Tanzania ogwe Tanzania egenda kwandiza nga munnansi waayo kubanga you belong to East Africa. Nkiddamu kwata ssente zo genda ogule tiketi y'ennyonyi yonna oba ogula Ethiopia oba ogula Kenya oba ogula Tanzania oba ogula Emirates kasitaba nga Tanzania wagule. Go and purchase your own air ticket. Ebya Patriots mukubazizeeka byonna mbiveeko bya kifere. Mugende mukwate ssente zammwe mugule tiketi ebya embassy mbiveeko kubanga biwanvu. Ekisooka tukirege batandise okusaba enguzi. Ekyokubiri baboola. Ekyokusatu n'ekisaawe ky'ennyonyi bagasi kigule. Kati mukole muti ekyatekesawo East African Federation kwe kuba nti bannansi b'ensi ezo basobola okwetayiza mu nsi ezo era nga bakuumibwa. Bw'omanyi nti oli stranded omulimu gwako tolina waakusula naye ng'olina kubanga nkiddamu gavumenti ya Uganda terina gwegenda gulira air ticket. Gavumenti ya Uganda eya Museveni lutabayisirwa mutabani wa Kalekyezi talina gwagenda gulira air ticket mwe mugenda okwegulira air ticket. Bw'oba olina akasente ko kuwasigazizza genda ku kampuni y'ennyonyi tofuna broker tofuna muntu yenna genda wegulire air ticket ogwe Kenya ogwe Tanzania ojja kuba oli waka. Mwebereremu buli omu oba Entebbe airport is closed. Please use other avenues to save your life. Don't stress your life. Don't stress your minds. Ngowerekera mu Entebbe waggale. Mukwate ssente zammwe mugende musobola okwegulira tiketi z'ennyonyi muve ku bya embassy. Embassy enfu. Embassy za Uganda zonna we ziri Middle East zonna nfu. Ekisooka njala tegeeza honorable ambassador wa Uganda wa embassy ya Uganda mu Dubai oba Abu Dhabi mukulu wa Nume Kibedi. Njala kutegeeza nti abamu ku officials bo abakola mu embassy abali ku mulimu gw'okuwandiisa Bannayuganda bagenda okuddeeka batandise okusaba baana enguzi okubassa ku lukalala lugenda okulinnya ennyonyi n'okubagulira tiketi. Omwana wabanga tiketi egula siringi 1300 olwa diramu babasaba siringi 1700. N'enguzi sente baziteeka mu passport bateeka ku lukalala olwo. Mukulu wa Nume Kibedi nkimanyi gwa ambassador atwala ekitundu ekyo.
njala ononyereze nese kunonyereza lwaki bana Uganda babona ngate basobola okwegulira air ticket njawulo kije mugendo okukola okukyusa kwekyo mmanyiza abana bangi bali saved abamba bali Tanzania batuuka dda nga balinze kutuuka kuyingira Uganda kubanga abakoye embeera embi tobera Saudi n'ofiirayo ng'osobola okwegulira ticket. You can purchase your own air ticket. Tolinda embassy ya Uganda. Nkubuulidde kijja kuluma nnyo okufiira e Bulaaya oba okufiira Middle East ng'olinze gavumenti ya Uganda ekutegenda kugulira ticket. Genda okwata ssente zo, genda ku Emirates, genda ku Fly Dubai, genda ku Ethiopia, genda ku Kenya Airways gwe kennyini situlo omugugu ogende ku kampuni eyo ogule tiketi bakubuulye essaazi ogenda okulinya ogende ogwe Kenya ojja kuba oli waka oba ekiseera kiguddewo oba tebakiguddewo ekya Uganda. Go back home, don't stress your minds, mugende muddeeka. Ebyo embassy bizibikole by'okubabba twabiganye tebujja kuddamu kubba banna Uganda. Bw'oba otuuse Kenya oba oli Uganda, bw'oba otuuse Tanzania oba oli Uganda, okujjako temugwa Rwanda, e Rwanda temugendayo, don't. E Rwanda togendayo, don't. Ensi ziri bbiri, Kenya and Tanzania. Kenya and Tanzania jemba mulinnya mugende mugule ticket okufiira mu Middle East enjala n'abasajja okukozesa. Please, ekiriwo kiri nti temuddamu kwebuuza muntu yina musimu twagala batuwandike lukalo lugendo okulinya nnyo embassy tegenda kugulira ticket sente zizo ze bakumanyirirako. Kwata ddamu zo 13 genda ku airline yonna gula air ticket ogenda ogwe Tanzania. Gula air ticket ogenda ogwe Nairobi, Kenya. Over the South Sudan. You will be safe than ngoli mu Middle East. Remember South Sudan eriyo bana Uganda. Remember Kenya eriyo bana Uganda. Tanzania eriyo bana Uganda. Than okubeera nga embassy yennyini eri mu nsi ekweganye osula ku lubalaza. Than embassy yennyini official bakusaba enguzi. That is wrong. Mbagambye mukozese method yenu. Okufiira mu nsi etaliyo gujja kuba musango osobola okwetegerera ng'omuntu. Mukozese obwongo bwammwe muleke kubeera mu baba balowooleza. Mukozese emitwe gyammwe. Kye tuyita freedom of expression. Express yourself. Weebeereremu. Kwata ssente zo genda ogule air ticket. Ennyonyi nnyingi ezigwe Tanzania. Tanzania ni air gyeri, Ethiopia gyeri, Kenya gyeri, Fly Dubai gyeri, Emirates gyeziri nnyingi nnyo. Genda ogule tiketi nga tolina gwebuuza ku mugende mwenda mugwe Kenya, mugwe Tanzania, muve Middle East. Toddamu kwebuuza mbu ate simanyi natuusa ku embassy baŋŋanya okuyingira unless nga muyina obuzibu buno. Obusooka, bw'oba tolina travel document yekola nga passport, please genda ku embassy, make sure ojuza forms bakwe travel document ekutambuza ebeera temporary ya mwezi gumu. Gy'oba okozesa ogenda okubookinga air ticket ogende. Mujja tuuka Tanzania ennyanja ze bagenda obbaaniriza mwegenda beewuunyisa. Mujja kuloza namuli Uganda nga temuli mu Uganda. Kino nkiddamu. Mugenda tuuka mu Uganda Tanzania babanirizenga abaaniriza Batanzania kumbe temuli Batanzania muli banna Uganda. Abaana bangi bukyanga tandika okola video za Middle East, abaana bangi ba savings obulamu bwabwe naye temwetuulako. Ina ssente zo Museveni tagenda kugulira air ticket, embassy tagenda kugulira air ticket. Tewetuulako muzuukuke ne munaakaaba temulina kye mugenda kukola, temulina bukulembeze mu Uganda, temulina gavumenti. Embassy mbabuulidde kye bayita embassy oba consulate. Ne bw'ojja ku saa 8 ogw'ekiro n'obagaa ndi muna Uganda olago ne passport ng'oyogera olulimi lwa Uganda bakuggulira ne weebaka munda mu embassy. Naye embassy za Uganda mu nsi lwaki tezibagulira, lwaki musula ku street? Bwe mukimanyira temulina gavumenti. Kati muleme kwesiriwaza kusula bweru ng'olina sereza air ticket. Kwata akaguguko, akafalisoko n'akasawoko, genda ku kampuni yenyu nyugula air ticket bakulu n'okulwesimbula ogende. Temufiira mu musana, empungu zibalye nga famire mweza muzibalinda. Temuddamu kwekubagiza mugende mangu immediate effect.
nze misango ejinvunaana giri misango nkaaga mu misimesa crime banga simasa cyber crime to annoy the person of the president kati nga the person of the president. Who is the person of the president? Olokwogera amazima. If embassy abaana basula bwe ku embassy nga tukimanyi bulungi nnyo nti munna Uganda bwatuuka ku embassy naye yogerako ndi muna Uganda ne bwe ziba saamu nayo gwakiro mulina omuggulira abaana basula ku embassy ekweru mamulina mugaso ki? Oba oli Dubai, oba oli Abu Dhabi, oba oli Ajumani, oba oli Uludda wa mukwate sede mugende mwegulira air ticket mweberere mutebako muntu agulira air ticket. Embassy zirimba fere babbi. East or West government ya Museveni babbi bakuba omwanda awe. Okubeera okumpi nawo mu kisingo okubeera nga oli wala. Mukwate sente zammwe ze musigazzaawo entono ebya karantini okusubira Dubai ngoli mu karantini okusubira ewammwe ngoli wammwe Kampala. Osobola okubira senga wali Masaka n'agenda mu karantini n'akula bane batakulabye. Osobola okuva mu Uganda nze kusula senga 1 week nga amaze okudya mu karantini. Omuntu yenna ataina passport nkiddamu ng'oli mu Middle East genda ewali consulate oba wali embassy obagambe passport yange yaggwako ba passport yange yabula naye making sure nti either oyina photocopy ya passport ye mu simu yo oba physically bwe kiba si kyekyo ng'okyajjukira credentials ezali mu passport yo amanya go date of birth taata wo ne maama wo ogende ku embassy osasule akasete ke baje bakusabye bakuwe ekipapula kyekitwa travel document ekyo kikolanga temporary passport egenda okuzaayo waka nkiddamu passport yo yaggwako tolina passport yakugwako naye ng'oyina photocopy ya passport yeyo oba ng'okyajjukira gundi details zonna ezali mu passport please don't hesitate go to the consulate go to the embassy obagaye bane passport yange yaggwa kuba passport yange yaggwa naye njagala kuddaka njala kufuna temporary travel document ekipapula kye bayita travel temporary document kyekipapula ekikolanga passport eyabuliwo esobola okuzza ewammwe mu nnaku 30. Ekipapula ekyo ekikulu kyakusasulira bayinza okusaba wakati wa $5 okukikuwa naye ate bwe batolina $5 still osobola communicating n'abantu be Kampala ne bakuweereza ssente ezo n'ofuna ekipapula ekyo kyejjijja okukola nga passport. So atalina passport yenna government ya Uganda erina okuwa ekipapula kw'otambulira okudda ewaka so todde ne weekubagiza mbw'ate nze nadde ewaka nga tolina passport. You have all the rights to go to the embassy and you ask for a temporary travel document which is equivalent to the passport. But that temporary travel document expires within 30 working days over 30 days. So whoever who doesn't have a passport or your passport got expired, please go visit the embassy. Tell them whether you have a passport or not. Your embassy over the passport is expired. Please tell them that you need a temporary travel document. They'll offer it to you. Please use it to go back home. Temwetulako mbasaba busabi nenga kyentegedde nti ebintu bino birimu okuwenguzi era njagala ambassador wa Abu Dhabi omukulu atwalanga alinga ambassador wa Uganda mu Dubai please tandika okunoonyereza ku basajja bo nfunye information nti batandise okusaba enguzi abaana okujja ku embassy okubateeka ku lukalo lunaddayo eka naye nga tebannakussa ku lukala njagala ubeere ng'omuntu omukulu yasomako olina ssente zo lwaki atogenda ku embassy ekuwandiise kusaba enguzi. Embassy ya Uganda ine ennyonyi terina. Embassy ya Uganda bene kuteeka ku lukalo ludde ogenda okugula air ticket si bwe kiri nti bw'omaze okugula air ticket still ogenda Uganda Uganda ekisawo ekiggali naye n'abakigudde still olina okusasula ssente za karantini kati bw'otunula factors ezo zonna nga tezikufavalinga olina okufuna solution yerwa weebereremu kwata ssente zo teri muntu akugana kuyingira Tanzania kubanga oli munna Uganda ekyagifula Uganda kukuba nti ekulagana Tanzania Uganda kena Tanzania that is East Africa. Go, you will be safe in those countries until further notice.
ate n'ekirala mulina kimanya nti some countries temporary documents ziri free if I'm not mistaken nenze nkimanyi zisasulibwa babanga bakupanishing kubanga wabuza passport oba wagiragajjalira neggwako notagirinewinga zoze penalties bili ze babakubuuza lwaki wagiragajjalira neggwako oba lwaki wagisuula so kusasula akasente ako kubanga kukubonereza kula government ya Uganda okubonereza okuba nti wakola ebintu ebyo okuba nti wasula passport oba yaggwako notababuulira so please njala bategeeza mukwate passport zammwe mugende mwegulira ticket tokkiza muntu kugulira ticket ennyonyi ziri open mumpulidde bulungi ekitekesawo kampuni z'ennyonyi ogwogende weegulire tezibeerako babbulooka kubanga embassy terwali embassy ya Uganda ina nnyonyi nettukutuku zennyini ezammwe zigenda kunona golodi Congo waki teziba kimayo oba na kino kiri bwe kiti bwe mutuuka mu Tanzania mugende ku embassy ya Uganda mu Tanzania musobola okufunawo support bwe mutuuka e Kenya mugende ku embassy ya Uganda mu Kenya era situ mujja kufunawo support naye jjukira distance eba esaliddwako okuva mu Middle East okutuuka e Kenya nkiddamu bw'otuuka mu Tanzania genda ku embassy ya Uganda esooke kuwa further information oba ne support the same applies bw'otuuka e Kenya please era noonya embassy ya Uganda weri ojja gifuna bakuwa information ne support kubanga kibakakatako gwo kuwa obuyambi kikakatako abasajja ba embassy zonna we bali okuwa obuyambi kubanga oli munna Uganda mu kuyingira Tanzania nkiddamu teweetaaga visa nkino nkiddamu munna Uganda yonna bava mu nsi kiteweetaaga visa kuyingira Tanzania visa ogifunira walingo ate kina sibanze no kusaba sente butono nnyo fa banze kusaba sente ne bakonya mukonyo kuyingira nkiddamu munna Uganda inanga ova mu nsi ne yala kuyingira Tanzania it's a free entry bakonya mu visa noberambo either between 30 days or to 60 days sina kindi 90 days of stay tebakusaba sente oyingira free the same applies to Kenya teweetaaga visa okuyingira Kenya munna Uganda nkiddamu munna Uganda yenna okuyingira Kenya teweetaaga visa munna Uganda yenna okuyingira Tanzania teweetaaga visa lwaki mbawo ensi zino bbiri one ensi zino Uganda ekolagana nazo direct ate tuyina mbiranyi nazo mu byakwere na mu byabufuzi tuyina mbiranyi naye Burundi tuyina ebiranyi byobufuzi Rwanda tuyina ebiranyi byobufuzi South Sudan tuyina ebiranyi z'obufuzi tosobola gwa Congo kubanga wala kat the option ziri ensi bbiri Kenya Tanzania ate boogera ennimi ze tumanyi oluswahili tewali atalumanyi osobola odduulira ate bw'otuuka mu bitundu eriyo banna Uganda kati zi advantage mulina eyo yensonga lwaki selecting ensi mmeka bbiri Kenya Tanzania naye ng'oyingirira bwereere tebakusaba sente oyo tabakuyimba Tanzania ogenda kusasulayo sente no money is needed for visa free entry either bakuwa 60 days ku 90 days of stay free of charge tebakusaba sente free stamp muleme kubona abonera mu Middle East nga waliwo option nze mbawadde option ya bwereere nenjagala honorable Wanome Chibedi ambassador wa Uganda Dubai wa Abu Dhabi please nonyeza ku official bo abatandise okusaba enguzi banna Uganda bagala okuddeeka nga abakyajinga omusimbi omunene nfunye calls eziwera 20 abaana bonna baze kwembasa okufuna service babadde babasaba enguzi abadde basobola okuwaya enguzi mu passport bagiwaddeyo ne bateeka ku lukalo oluddeeka naye nga tebegulidde ticket bw'ogisoma online baku company zenyu bagula dira mu 1300 bano bagala dira mu 1700 sente zaki nkiddamu honorable Wanome Chibedi
Please wake up. Abakozi bo bokolana bonna babbi. Mumpulidde bulungi? Bonna abakozi bo bokolana ku embassy babbi. Mario Mourinho ngambye babagasa $2 mu 2000. Kati kola boti. Kwate essimu yo. Genda ku airline yonna wogimanyi weeri. Obabuuze njagala genda Tanzania oba njagala genda Kenya. Bajja kusaba $2 mu 2000 oba 2003. You will save that money. Ate mu Tanzania teri karantini. Tanzania is open country. Bagenda kukebera ku kisawo wali. Bajja kukebera nga tolina COVID bageta ambula. Welcome to Tanzania. Nkiddamu. Ogenda tuke Tanzania bakuwero kaminge tosasula sente za kuyingira. Bakukebere bulungi nnyo nga tolina COVID-19 bakugambe welcome to Tanzania goma injola oba ogenda Kilimanjaro oba ogenda Luddawa, it's up to you. Onangambye if you have a national ID can it work for you in those countries? Mukwano bw'ova mu nsenda okuyingira mu nsenda olina okuba nga olina passport. That is an international document. ID ekola mu Uganda. Era ne ku Kenya border esobola okukola ng'oyingira naye bw'oba ogenda kulinnya nnyonyi national ID terinnya nnyonyi. Passport gye linnya ennyonyi. So either you have a passport or in a temporary travel document. Now the moment you enter those countries bagenda kukebera nti oli mulwadde oba oli mulwadde oba oli mulwadde bakuteeka ebbali. Bw'oba oli mulwadde bakondere mu stamp free of charge oyingire. So the only safest country is Tanzania. But of all this, please make sure nti oli COVID free. Bonobo ina coronavirus era bagenda kukwata bakuteeka mu quarantine. Ekyo nakyo genda ng'okimanyi. So mugende nga mwekebedde bulungi. Togeza waliwo emboozi ezitambula mu Saudi Arabia nti balina okufuluma abaana balina okufuluma mu Gw'omunaana batafuluma bayinza obbasiba emyaka emirala 3 nga tebavuddeeyo. On condition information tukyagigoberereyo saagala bawa information enfu. Tukyagobera information eyo okulaba ntugifuna oba ntuufu si ntuufu. Naye tebasobola kusiba nsi for 3 years nga mulimu abantu abajjira ku contract za mwaka gu myaka 2. Bagenda kusiba contract yo nga yaggwako ogenda kufuna otya ekyokukola ogenda kulya ogenda sulawa. Naye era bw'oba owulira nga otendewaliddwa please osobola okuddeeka. Before is to lebaga lubalembera nga nembiro kwotadde. Kati uliro na agambye namubiru Beatrice agambye Saudi Arabia basabye $3 3,000. Kati mama njala kutegeza $3 ezo sente nyingi nnyo kuvalie Saudi Arabia okudde Uganda. Genda ku kampuni y'ennyonyi kwata sente zo obagambe njagala genda Tanzania. Obajenze nokugadirira banze nokugaluyora nkulu 15 okudde Tanzania. Balance omusigaze wagenda kukolera ebintu byogenda ofuna. Saudi Arabia basaba $2,500. Ani azisaba? Me I want to move out of Uganda but I'm not akwali alegwa yagala okuva Uganda ojiro omulamu. Ojiro okuba kati current ekisawo kisibe. Are Kenya jolago be Tanzania togenda kola ki? Tuna kyogenda kola. Banange ambuuza mbu ate okuvaawo no. Bw'otuuke Tanzania oba oli waka. Bw'otuuke Kenya oba oli waka. Uganda waliyo karantini. Ojja kuyita ku boda bakoneremu. Ba health officials bakwata. Bakutwale bakuggyako samples. Bakuteeke mu karantini. Bakusibe 14 days to 28 days. Bwe zinaggwako bakute. Okitegedde?
kyobomanya nti bwotuuka ku boda ya Uganda Jordan to Uganda ono seguya Fiona agambye ziri Jordan to Uganda 15,000 nusu 5 sente ntono nnyo olangambye liyalo ze 13,000 bano babbi kyembagambye nti bano babbi onangambye COVID-19 certificate is needed in AU before you travel 400 dirhams that is small money please get it mze mbagambidde mugende boarding Kenya Airlines oba Tanzania Airlines please what about Sudan which Sudan is a mirundi ebiri waliwo South Sudan ne Khartoum Sudan kijo yogerako ngamaliza video njala baga munda Uganda yena nadala abana bawala njala muyige ekintu kibayita self belief ekintu kibayita self kwekwekkirizamu tokkiriza muntu kutegerera nnyo to the extent atuuke n'okubba nga totegeera nti osobola okwetegerera gwe kennyini osobola okugenda wa agent oba ku ofisi y'ennyonyi yonna neweegulira tiketi okkiriza muntu kutegerera ekyokubiri mweyogerere muti okwetya mukwejjeemu lwetya ennyo okola ensobi mulekerawo okwetya yogera ekintu ekikulu ku mutima kyogere bweweetuulako mama nfudde simanyi togenda kusituka wooli Kyagulanyi situka tutambule akugamba weeyogerere era njala kwebaza nnyo abaana abawala bayingidde ebyobufuzi please mweyongere kubanga eno Uganda weetuusa abakazi mwe mugendo tutegeerera ffe abasajja musituke temwetuulako njagala kuwa example bw'ogenda mu katale mwowina okugula ebintu oyinza otambula ku midaala ena ng'onoonya njawulo wakati wa bbeeyi gye basoka okugamba ku bbeeyi egy'endala gy'ogenda ogulirako ekintu olyaga nti empale njiguza siringi 15,000 n'ogenda kumulaga nti njiguza 13,000 n'ogenda kumulaga njiguza 2,500 naye ng'empale ze zimu kati gwe kiri gy'oli okutwala ebbeeyi naye ggwe bw'oga nti oli boosi binojjo binyonkonda atonye mooli bwe banagamba lyeri 13,000 era ogenda ziwaayo naye ng'ate ogenda okumala okugula tiketi yalera 13,000 bagambe nze yange munagiguza 12,000 ogenda kugamba abasajja banzibye ani akubbye kubanga tobuuzizza bw'oba osobola okulamuza omuvumba b'empale w'essaati lwaki tolamuza osobola okugula air ticket online osobola okugenda ku office z'ennyonyi ezo n'ogula musituke oba oli made nga wadduka mu nju osigala munna Uganda olina rights ezidde Uganda as long as nti olina passport yo as long as nti okyajjukira nti olina kuyita wano olina sente zikutuuse Uganda you can go back jali anamfukaga yatuuse dda abaana abamu batambulidde batuuse dda muleme kwefuula abafala mu ssente zammwe musituke mutambule ssente zammwe zibadde bamenye nebbanga waliwo airlines eziri cheap okuva e Saudi Arabia tuuka e Kenya baza okuga $4 baza okuga $5 niyo musana nakaza $2,000 akusaba zaaki oba $10,000 akusaba zaaki genda weegulire ssente z'otya so bana ndowooza kambate njibawadde ekyokukola nkibawadde temuddamu kuwanguzi genda weegulire tiketi sente zizo noonyereza sente onojja tiketi ow'okugwamba buuliddewo bwe mutuuka ku booda babakebere COVID-19 babatwale mu karantini naye nga mutuuse ewaka dani okusigala eyo saagala muntu afiira mu musenyu
Embassy bate kuyambye yiye ekirala. Kuba embassy tagenda kugulira ticket na sente zogenda kugulira ticket. Mukama bakumi na takumira mpeera musule bulungi mweraba. They told my boss that the ticket is from Adjumani to Uganda is 6 kakaga akawa. Angelina Kerry kakaga akaddiramu ezisende nga mpitirivu nnyo. Abo babbi mugende mwegulire tiketi zammwe ku airline. Bane musule bulungi mukama bakumi na takumira mpeera.